tunulira abami abali mu nsanvu seka khamisa tukaba ali mu kinana namba 5 abagala middawe emyaka mutakogena kumala emyaka emeka era ofaki kyebataina kikenyo kyononye kikulemeseze eddiini kyekiseera wekube mutima tomanyi bbanga lyosigazanga bwe simanyi lyange eswalayo ogiwa obudde n'ebirowoozo ne sipiidi kwe tusomera ebigambo ddirire Talha bwe bamutemako omukono naam bwe bamutemako omukono wano wenjagadde n'agamba wofuna ekintu ekikono ekyo nno olina sawundi gy'okola yakola sawundi nga bwe ekyo sawundi nga bamutemyeko nabi sallallahu alaihi wasallam yamugamba ama law qulta bismillah singa bwe bakutemyeko omukono ogambye bismillah larafaatka almalaika malaika zibaddawo zibadde zigenda kukusitula mu bbanga ensi yonna ekulaba ekyo kigambo kikulaga obukulu bw'ekigambo bismillah ekigambo ekyo kyogerenga nga njogera ekigambo kino nga nkulembeza Allah mu nsonga zonna kyekyo lwaki buli lw'otandika ekyo kyonna nabbi yakugamba gamba bismillah olusozi olunene lwebayita Jabal Uhud lwe lusozi olumanyiddwa nga olusozi lw'omujjana lusozi obugazi bwalwo lwenkana lulina mango obuwanvu bwalwo lulina kilomita 7.5 yaluyimirirako ne lukola ki ne lunyuguuma olw'ekitiibwa kye n'alugamba nti uthbut ya Uhud fa inna alayka nabiyun wa siddiqin wa shahidain kakkana olusozi gwe Uhud kubanga amazima kugwe oyimiriddwako nabbi n'omuntu omwogezi w'amazima ya Abubakar Siddiq n'abajulizi bameka babiri oba tuyinza okuyita abashuhada abantu abafiira mu lutalo lw'eddiini bw'ofunanga omukisa ogulya nti munno oba neibawo oba waluganda olundi afudde ng'olina obusobozi okusobola okubeera nti oziika jangu oziike nabbi yatuziyiza okuwangala n'embwa mu maka gaffe nga talina mulimu gwa kukuuma nabbi yategeeza nti singa omuntu abeera nayo mu maka ge buli lunaku aggibwako empeera ezenkana ki ezenkana osuza akkirizibwa mu kukuuma ne mu kulundisa ne mu kuyiggisa nze naliko olumu nga mmaliriza ku Hajar al Aswad nakyogeddeko naye nga basajja bangi abaliwo ab'ekiwago neŋŋamba bisimillah nenda genda nentuukawo nga siina nakulana kw'ennwanyi Misbah Travel Agency.